kwasa enkumbi eno enganda nga nkuta ogenda okola omulimu gwa mukamawo gwe yakutuma wano masiro ga Kabaka tayagala ntalo. Tuite mukukanya. Chemvamula wanga sina lwanira alipota ya masiro manyisaga nange ntalo. Chokandi munywevu nyonyonyonyo. Abamuti bachimanyi tize siuzi wa yuzivwa. Na yisagala ntalo. Nja kujibanja mpola mukukakamu. Olusa bana ajipa ne bana batu bana kujimba atemanga bomugazao.